abantu abasinga bali babaddeko mu nsi etali eno eya Katonda omusamize asobola omutuuza mu ssaba ennaku 3 ng'ali bwereere. Omusamize asobola okuba ng'ali Tanzania ne bamugamba ekizibu ky'olina genda Tanzania nasitulirawo omuntu abeera e Lubaga e Mengo n'atasobola genda Kololo naye omusamize wamugaa tugende Tanzania agenda. So ebintu bya Mukama kubanga waliwo ekisa tutera okuba nga tubitwala for granted. Olukuŋŋaana gye luli nja genda mu lulala nja genda olunaku olulala lw'osiyongera mu maaso okubonabonaako naye ne sitaani ye tayongerayo olunaku lulala mu kubanga kunoonya obanga agenda kutulugunya. So nkusaba oyawula akaseera ako nga bw'onooyawula akaseera nga bakugambye nti tugenda kumiitinga tulaba oba tunaakuwa omulimu. Kati ke kaseera k'ogenda okwawula okusinkana Katonda wo omuloopere oyogere naye omusabe omusinze nga abakkiriza